Ono Bobi waini abamu wala na mwebe nsekere la uyo muzi university wa mutimba e Uganda mulwanyisa mulwanyisi uno muzi university ze qator mwe Uganda mulwanyisa mulwanyisa mulabanga alina kyabatwalako lwe mulimanya kye mulina nti mulina gold Uganda mulimanya ndi kyagulanyi mwafuna kilabo. Gwachali eyo ng'okyeri jja ku Bobi Wine ate mwatuuke kadde wezuule olw'ensonga nti ono ye yava oba tugambe ki naye ye yafuukira ddala omuntu ow'enjawulo mu nsi yonna to an extent nti nga w'obiwulidde essaawa zino icon mu nsi yonna yonna ensi ez'enjawulo nga twamulabye ku zi billboard ez'enjawulo mu USA ne tumulaba nga bamutimbye buli wamu linya Bobi Wine kotadde n'ekifaananyi kye kati gwe akyamulwana oba akyagezaako okubanga ate omuzza wansi mwatu ekyogenda kikola paka weka ng'okongoseeko ono ye Katonda ate yamuteeka ku ddala ddala takyali oli omuyimbi gwe twayitumanyi kati wanjawulo nnyo icon wansi yonna PROJOURN Media.